Yes, Fadi, you give news in Bandiza, Kadekan, Masses, Mutiamas, Yamutina, Kusabo, subscribing. I don't again a Kadijim, the car like video no comment section where you have a commentary on comment section. I just starting for you following up. But in the car, going to America, where you can follow winger, subscribe. I don't again a Kadi. Fadi Yogi News. Muri big nyo kubanga mujye kumirako no kubanga hamwa subscribinga ne munyigane kale. Ensongeze kana maso nsongaza mukyalo yo munange agatambala bulagaga nti munaye omukyalo imbwa ino mwana wa Bruno koyo gwa studde. Bitam blam blam pula ku social media mukutu ogwa Twitter. Mbeba zambaga manti muri ba manyi nyo kubanga muji followinga basinga bebuza. Ono omukyalo ali mu comedy ali mu katemba obasi katemba mboyo mwana gwaina wa Bruno. Okay, bine bitu bina kumakira wa bina gwira wa abasinga baganya okiriza bagamba nedda oyo mukyala alimba ne wakwade Bruno ke atagala buli wamu atatataliza ne bagamba nedda onaalabika alimba onaalabika alimba onaalabika alimba bitampula mpula mpula wali ku mukutu ogwa Twitter mukutu ogwa Twitter stay on YouTube platform atasikalenga on following mwenabagamba ati muli bamanyi okubanga mugi following bajita Fadi Yogi News update simba nazo ziba zitambula tambula okwetola eggwanga Uganda batumuleka abali Saudi Arabia abali mugwanga lya Abu Dhabi abali Qatar muli bamanyo mukono jyanga basinziza ku University of Chicago mugwanga lya America batumuleka bagamba ati mu following okubanga updates zo njya kubanga nazo buli lunaku wano ku Fadi Yogi News ne Fadi TV Yogi zona muzi following bilanga ochekinga yo bwango yangala keeping bwango oli updates munange ebya Bruno kete binawa kubanga bigwa kata to Bruno yavudde wa Bruno yavudde wa ninga basinga bagamba nedda ona alabika alimba ona alabika alimba Bruno ke tana kubanga avayo nga yagala kutana avayo kogera ku nsonga eno ninga yo mukyala alemeddeko omukyala mendeka gamba ono mwana wani ono mwana wa Bruno ke yetaga amuweki yetaga amuweke ya yetaga amuwe obuyambi yetaga support agamba nti Bruno ke yetaga amuwe support gambi bitambula mpula ku mukutu ogwa Twitter omukutu ogwa Twitter Bruno ke tumaina kumanya musajja watu oba nakikolera ki oba genda kumukolera ki ono omukyala oba genda kukikola kino kigenda maaso simanyi oba omukazi ayogera bituufu oba alimba tewali amanyi naye nga abasinga bakyaganya okubikkiriza bakyaganya okubikkiriza manyi Bruno ke munnange abasinga bagamba nti nga mumanyi ne munnange atabaala atabaala butabaazi atabaala butabaazi yasooka kwegaana Seth Kiggundu byagaana okusooka nga wuwe yasooka n'amwegaana Vanessa n'alemerako bamala gena muki mu DNA test kati saawa za tono yazise oba avudde wa naye ate wuuno akola ki naye agamba nti alina omwana wa Bruno ke kwegamba bikonfyuzinga bitabula bitabula bitabulira ddala byebitambatambula essaawa zino ku social media batumuddeko abali mu ggwanga erya Saudi Arabia abali Qatar abali Bahrain abasinziza mu ggwanga erya Omani nti mwe bali nnyo okubanga mugi followinga bagiyita Fadi Yogi News updates simba nazo eziba zitambatambula okwetoola eggwanga Uganda batumuddeko abali mu ggwanga erya Iraq ekibuga bakiyita Baghdad comments sinzitaba bali kubanga mu followinga Fadi Yogi News kala nga ogifollowinga kubanga updates zomba nazo buli lunaku olukya ku nsi kuno mbeera nga ocheckingayo bwobanga oyagala kipingibwa ngaoli updated stay on YouTube platform nsonga za Bruno ke omukyala agamba nti yeetaaga kole ki amwe obuyambi kubanga omwana we mbeera bulungi mweraba.